Echiri ekalaji emukono ku lugendo lwa President Kyagulanyi Ssentamu kino kisa kinegula mbadde sikirabangako kino bannange kyasuse katukitandikirewo. Bali n'essuubi nti n'omulundi guno kiribeera. Amanya Buganda Ronald Mugenyi Ghetto TV Live. Abaana bambadde butaaga bwa President. Nakifuma. Abaana b'omukalaji mwebale nnyo mwebalire ddala. President agiri nnyoko. Omukalaji President agirinyeko emmotoka abadde abalengera naye nga tabalaba bulungi. Ebipande babisimbye, ebipande babisimbye. Mukalaji mwebale nnyo. Bw'oba oli bweru wa ggwanga ng'ova mukalaji abantu b'ewammwe bakukiikiridde bulungi.
ngaji lengera abantu kubizimba waguru chitokota sichisani kire Oliku Ghetto TV live now di mugenyi. You are watching Ghetto TV live. Buri omujari jasinzi dokulaba Ghetto TV. Webare kubera yo onine Buganda rona udi mugenyi. Jonathan atusingize. Kwalinyo. Nope. Abantu b'omukaraji mwebale nnyo okulaga president mukwano. Jinsu seko muri wenda bandaba abantu abayitirivu n'engambo bakamera ngitumizewa Omukwano guli unpredictable. Omukwano guli unpredictable. Bobby. Guno mukwano masavu abantu gobalaga president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobby Wine kino twali adakisuubira nti omukwano gujja kuba mungi bwe gutya ekisusse ekigenze wala naye bannange abaana b'emukono mwe bali kwagala president mwe bali kumulaga mukwano mwe bali kumulaga muhabbati mwe bali kulaga nsi mwe bali kubaswaza bannange abaswaza mubaswaziza bali bagamba mbu nno tekisoboka Kyagulanyi talina bawagizi kakati nno bali bakakasizza ntino Kyagulanyi wa njawulo era olwaleero awandiise essuula empya awandiise ebitabo ebipya banaatuwulira banaatukakasa nga tulina omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobby Wine akunegenda kwa mbaga mumbaga erozina kudda okuba tekyali byamuzanyo tekyali byakusaaga bayimba ebobi Kyagulanyi mukwano abalazi bo batumaniza president Kyagulanyi mukono abaserikale Uganda bali bakubisa ati agamba musa